Echikolo echikolo edwa onyingi demu meetingi embassy oba ambassador bani ne bangoba a person called Bebe Cool ave one. But that doesn't It is the final channel, be in the know. Something called Bebe Cool, get out of here, my friend. Get out of here. Olurako radio na kwa dama uli na kakulaga di Bebe Cool ya gobedwa ku embassy ya Nigeria. Hey, ni mugambo waza nero chichi. Ka video ke nako zi na juki de saka tadeko na wade nino kateka ke mabegana yene nera vida na yeka akan. Bebe Cool ya tuse na gamba akoze omulimu munene nyo mukutebwa kwa mwana mulenzo no omale ne muno muyimbi Tams. Na ye, nemba gamba awali wo kulimba. Ebintu bino byabaddemu bazita Foreign Affairs Ministry. Ministry ekwatagana n'amawanga amalala. Diplomacy ye yabaddewo. Nga Nigeria abantu baayo bagitadde ku pressure. Embassy ya Uganda enunule aba Nigeria abasibiddwa baddeeka. So embassy ya Nigeria yakolaganye ne Foreign Affairs Ministry. Oyo mukulu Sam Kutesa. Balabenga abantu bano batewa ewatali musango. Chanyizo kugamba it was a diplomatic agreement between the Ugandan Foreign Affairs Ministry ne Nigerian Embassy. Erango mukulu Sam Kutesa. Chine chintu ya chibademu nyo because chasuse kulevo yokubera anti bano bayimbi bichi. Wabulanga ba Nigeria wawe. Bademandinga embassy ya wawa ne Uganda. Erabe aba Nigeria abakwatiddwa Uganda. Babera released without any charges okuva mu Uganda. So Bebe Cool has no right to claim anything that he played part. Because he doesn't have that capacity to play anything. Mukuberanga abantu batebwa okujja kongo gamba asindisero oyo bachi. Na yeye wagamba yakoseza influence ye nga Bebe Cool awaba kulimba. There was nothing like Bebe Cool mbwera alwanye nyo teba kulimba. President Museveni nyinzo okuba simumanyi nyo. Na yeye mubye mumanyiko ekintu kigenda mateeka. Buli kimu aba ayagala kigoberera amateeka. So there is no way Bebe Cool could bend the laws because his big size. Aberenga asobola okulaba nga mwana mulenzi oyo ateebwa. Naye nga Bebe Cool walina bakyalibe mu system. Walabika olwe yamubiddeko mbusebo olyeyo amawulire gakuyitako. Jangu okole gulire. Era neye kubye kifananyi. Naye na kifananyi kino kyolaba muno. Omwana akulagirawo nti Bebe Cool wadonkuteko naye siri kyaliwo. Siri chaliwo, ye message jenfu na mfotographic interpretation yeno, nze siri chaliwo. Because, Bebe Cool ye muyimbi ya soko posting e chifananyi, e chali chigamba boycott Omale Netamzi, aba yimbi ya wevali tano mu Uganda. Chitegeza, wadeshonga tena bawo, Bebe Cool ya liatandise okuruanyi somu anono, na abategesi na bulichimu. Obo chitegera. So, weyatuse ku embassy, enoyo naba mguminkiriza. Na yo manyi watuka kwemba se chiri ngo gobe mbwa na etuke wabwe. Ebe jakuchuke kurume. Kali Bebe Cool ya tuse kwemba se. Naone bagamba katu wanovera muna Nigeria. Sebu amateka ga embassy ago ganyuma. Sebu solo kubira onogamba antikati. Nero embassy. Muyuganda yonano gamba. Aha katika ngambe bintu bintu bya kapoloti. Aka yumba kowe kali. Utuka wu sebu agamateka agafugao. Kamewa poli singa ze. Asoka kwenyonyola kozi zo kukwata abateka gafuga akakomera akako kane Nigerian embassy awaba Nigeria omuntu naja nagamba something called Bebe Cool get out of here my friend get out of here we don't want any ruckus with you get out of here konzi hey Bebe afulumie aline biyenge yenge kumaso ngakabo obutono tono ngegulire amazo kuliwa yawa doku yegulire naye bagamba wokuba womegatoluma Bebe yabadasko walinze bano webafulumye ekomera yabade yekubisawe bifananyi yenda daye kiwatule na atula na alinda wa maulire neyo yagaddo kuba ache bayita chi womega olumeno okuluma kwe kutuka ku embassy buli kyabadde azimbye eno ne bakiyiwa yayozeza na yatika mutaka buli kimune chiika ne Bebe yagamba mbujeta fude yo nyo kube Nigeria era si ya imba ye nyo. Era ye na agamba ye ajaku standinga for Uganda boba gagawade okubera wano bayimbide wano. Kati Nigeria simanyiro ya koma kuyimba yo chemanyi wali yo musajyo wago baita Godfather.
atero mukolera bo video obwale mano kuwangula award bo video alabiko yo Godfather yali achimanyi ndio no musajja simulunji nyo katenga video video jamu akandu ere bebe na chitegera na koma okatakola na shesha vibes sente ziri bachita by Uganda build Uganda bebe yali atwala sente eri Nigeria wa Godfather ne paka na ewe ya chizula by Uganda build Uganda ne chibera we chito ne yabasoko kutegera eche chintu yali ofukosi Bobby Wine yagano kuyimbe nyimba zo luzungu yagano kola buli chivu na gamba nzamini Uganda pozi Kenzo yaimba e Nigeria yeyo West Africa na yate teyabaddewo ekitegeeza tebaina musango gwe bayinza musalira sikyecho bebe uno ngayo gero obutono tono tuise mbinji na e kusawe no bukoone na bunji ate ne isayabwe mbinyo okusinzira ku byebaddewo nayo manyi nze nandulinze ebintu ng'omuntu omukulu era nsuubira nti ekirungi omuyimbi mujeyo nemuleeta nemubakwasa and ati awo firimu y'okubiri etandike kubanga okusinzira ku neeyisa y'abaana abantu it is very unfortunate naye usually ebintu ebimu obiwa obudde nebikolaki nebievolvinga mu mpola bwe bievolvinga mu mpola abantu bafuna answers but I'm happy I've done my part. Well, tachina o chitsinzira baba abantu bakulu bajja kumanya nti no ensubiza akoleddwa omutegesi n'abayimbi kubanga kakati tuina evidence eraga nti omutegesi yagamba nti bayingira kola lunch and dinner abantu 15 era posti yange ya Monday ensonga lwaki police teyagifa ko naba ne government obutafayo lwansonga bali baina okusaba ku omutegesi ng'omutegesi asabye nti abayimbi bayingira bagenda kufuna family dinner y'abantu 15. That's why they didn't react. So basically it wasn't a concert, it wasn't a concert. Dinner. It was dinner. Then later on ne chifuka what everybody saw. And that's why police came in later. And then we nebya bebe kulu biche byonze mbera mbisubira. Definitely I'm the only artist who posted about. Banaye katate ne chidala. Bine bintu tubere professional banaye. Biba gamba mubere banamauli abali professional. Tosobola genda ku embassy. No genda yo nebi kamera byombo oli ku live. Embassy olaba tebakiriza ku parkinga wo. Yasura kubaba na Uganda bamanyide embera yokubera anti wobera serebu omenya buliteka omenya buliki ensia ziri serious tosobola genda kwembase na kamera babikujja nako katono na ike izine yagadde kwefula wachitalo nnyo tosobola genda mwembase yabantu notandika kola live ku TV ndoza yensonge ya viriddeko nobuzibu obo chitegera ejo nacho muchinotinge mujja kudao mugambe abanaijeria abaisiza mbeba maso bichi nedda nedda just lwa kuba abana Uganda mwagala nnyo okukole gulire buli sawa bintu byakola gulire you are never serious my friend there is no embassy in the world you go to ogenene bi kamera byo na bichimbo okola live echo te chikirizibwa mateka gazi embassy obo chitegera ndoza kati muntegede nabagamba sho ya mwana mulenzo ono yali blessing in this guys kubanga abayimbi be bantu bokka abali balekeddwa ebweru ebweru wa working industry abantu abakola nga abayimbi balekeddwa ebweru na ye agaita omu mukama ama ipapula tunabifu nabitufu tibabakirizo kuba transide kadanke bakirize bivulunga ebya transide ne transide nyuma nga abantu bagala nnyo okulaluka ekiro ani agenda otegeka transide mbukuba saawa emu ey'emisana paka saawa emu ey'akawungeezi ekivulu kibenga kiwedde tunaabalaba babakkiriza mbu mbu tetunabikakasa naye saawa yonna tujja kuba tukuwa amawulire amajjuvu nenyongera okwebaza abantu mwenna abali ku final channel bannaye mwebale nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala emitwalo 10 gyaweze ngenzo kera ku machi okutunulako nga pu emitwalo 10 ne ngamba
mwebale kumpa Christmas yangi. Neyanziza. Kati yoyo Christmas yangi. Nyongero kujukiza anti Happy Face Give a Smile Project ya agenda maso. Munsonyiwe okubera nga nkogeddeko katono. Eno story njagadde jisawo mangu. Ezina dako mujia kubanga mufunira ddala obaka wazanero. Nga yebaza emitwale 10. Bana yembebaziza nnyo. Nyo. Waliwe yanzijukiza. Anga mene neronga obosu mama nyagaba contribute. Inze. Oline inya diwera bide na kuzino. Sichari ulida. Konze rinyachi. Kumo wanayi roda. Roda wanayi wa mwera bida. Konze. Oh, sorry. Listi ndo ozamba denji somanga bebe kulu listi. Roda ye yasoke la daro kola contribution ye. Mu Happy Faces Give a Smile Project. Insonyi wa mganda wange. Na kuzino mbade inyalio ndivuka mundo zawe. Na kola editing wandi kama nyanemba ngandivuse. Na ye nsonyi wa kasitandi ogede era nja kola ka video akana abakagalawo Happy Faces Give a Smile Project amanya gonaga contribute nze nja gawandika nga gambu kawega tinga gatambula nebifananya nja kubisa ba mu binsindikire bibenga byambuka webityo. I'm thinking big for everyone that has played part mu contribution ene ya Happy Faces Give a Smile Project banaye ane neyongero kweba za wale mwana muwalo no bamuita Cynthia. Cynthia na yesebo. Yanjiri dewa mubiri Cynthia. Cynthia. Nakarabia kasente. Neyanziza nyo. Era njaka kozese choche njini che wangambia. Kola. It is the final channel. Sigenda suka uwan. Urualero. Kustore no. Kaso kenji kuwe. Of course uregudo tujia kudatukwe ama uri la genja olo. It is the final channel. Zanero. I'm out.